Bassebo ne bannyabo abampuliriza era abagoberera ensonga zino, kansooke okubagamba nti Mukama yeebazibwe. Ndi musanyufu nate okuddamu okubawuliza era nsanyuse nnyo neera okuddamu okuyisaamu eddoboozi lino. Nga bwe nabategeezezzaako mu nnaku ezo ne mu katambi kaffe akasoose okulabika ku mitimbagano kuno, nabasuubiza nti ngenda kujja njogere ku mulembe gwa Yesu okukakasa nti guweddeko oba gwaggwaako. Wabula ku mulundi guno ensonga eno ey'omulembe gwa Yesu okuggwaako mpanvu, erimu ensonga nnyingi nnyo, ne bwompa olunaku lulamba nga nzoogerako nnyingi nnyo, si nnyangu za kumalayo mu budakiika obutonotono. Kati n'olw'ensonga eyo ebikwata ku mulembe gwa Yesu okuggwaako, njagenda nga mbibagabirako nga tubigabana ng'obudde bwe bunaatusobozesa okusobola okutwenkanyankanya ne bwe tunaakolako katundu. Nga bwe mumanyi ebintu by'omutimbagano tetwagala kantu kano kabeere nga kabaze twoberera nga omuntu tasobola kukafuna oba nga kamutwalako obusobozi bungi nnyo ate okukatuusa. N'olw'ensonga eyo nja kwogera ku mulembe guno leero, ngwogereko n'olulala okutuusa ensonga bw'erinywera oba bw'erikakata mu butuufu bwayo. Kati n'olw'obukulu bw'ensonga eyo, ku mulundi guno njagala kwogera ku bintu ebyaliwo mu bunnabbi emabega. Bani abaali boogeddeko ku mulembe ogufaanagana bwe guti? Zo abantu abatya Mukama emabega nga ffe tetunaba kujja, oba nga mu ab'omulembe guno temunaba kujja, bo baagwogerako batya? Baayogera batya ku nsonga zino? Mukama yabaleeta okuyita mu byawandiikibwa nga bazze kukola ki? Okusookerera nga sinabagenda wala, kyenyinza okutandikirako kiri nti abantu abasinga obungi abaayita mu byawandiikibwa balina ensonga lwaki baayitawo. Balina ensonga lwaki baateekebwa mu byawandiikibwa. Waliwo ensonga lwaki baabalikodinga ne babaleeta mu byawandiikibwa, era baalinanga amakulu. Njagala okwongera okukukakasa oba okukutegeeza gwe munnanga mpuliriza nti abantu abaayita mu byawandiikibwa mu biseera ebiyise baali bayitawo lwa kukozesebwa nga bannabbi olw'ebintu ebyali bigenda okujja okubaawo mu maaso. Awo ntegedde bulungi. Abantu abaasooka okuyitawo baayitawo nga bannabbi era nga balanga ebintu ebituufu ebyannamaddala ebiribaawo, okugeza ng'okujja kwa Yesu Kristo, okubeera mu byawandiikibwa nga nnabbi omukulu okutwala omulembe gw'abannabbi eri abalala. Ono yajjawo ng'akiikirira okubeerawo kw'omwana wa Katonda owannamaddala. Ekinjogeza ku mwana wa Katonda owannamaddala kubanga ne Yesu Kristo abangi gwe musinza mwana wa Katonda wa kukkiriza, era y'ensonga lwaki yabalekera okukkiriza mugoberera ebisuubizo. Kitegeeza nti ekisuubizo kye baasuubiza oba Mukama kye yayogera nti omwana oyo alijja bwe kimala okutuukirira, then kitegeeza nti ebintu eby'okukkiriza bikoma. Ate ne Yesu naye anti agwa mu tuluba lyabo abakkiriza, era naye Katonda yali akkiriza mukkirize. Kati omwana wa Katonda owa ddala bw'abazze eby'okukkiriza bikoma. N'olw'ensonga eyo kye nasuubiza okwogera ku mulembe gwa Yesu, engeri gye guweddeko oba engeri gye gwaggwaako. Omulembe gwa Yesu guno gwaggwaako bannange, bassebo ne bannyabo abampuliriza era bannayuganda n'abalala bonna, buli omu yonna gy'ayinza okusinziira okuwuliriza ensonga zino. Yesu takyalina mugaso. Yesu takyalina makulu. Yesu takyasobola kuyamba muntu yenna. Omulembe gwe gwaggwaako. Emyaka mingi nnyo egyayita twalabyange, kubanga bwe tubikula ebyawandiikibwa ojja kuswala. Omulembe gwa Yesu gwaggwaako. Gano ge mazima. Naye sigenda kuwa byonna omulundi gumu olwaleero. Ngenda kusobola okutemako ebitonotono mbikugambeko, n'olulala bwe naakomawo era nja kwongereza ku topic eyo era nyongere mbyogereko, n'olulala era bwe ndidde era nja kwongera njogere ku nsonga eyo okutuuka lw'erikakata mu mutima gwo ng'ebyawandiikibwa obitegedde nga n'ensonga ozitegedde. Awo n'olyoka okimanya nti omusajja byayogerako ddala bye bituufu. Kati amangu ddala nga sinaba nakwonoona budde bungi, njagala tugende nange oyanguwe tugende mu byawandiikibwa. Tugenda kusoma Samwiri essuula ye 17. Samwiri ono essuula eno
eye-17 ngenda kusookera ku nnyo olusooka mpaka ku lwokuna wenja okusooka okutunula essula eye-17 wagambye bwe wati agambye nti awo Abafirisuuti ne bakuŋŋaanya eggye lyabwe okulwana ne bakuŋŋaanira essoko ekya Yuda ne basiisira wakati w'essoko ne Azeka mu Efusudamimu. Sawulo n'abasajja ba Isirayiri ne bakuŋŋaana ne basiisira mu kiwonvu era ne basimba ennyiriri okulwana n'Abafirisuuti. Abafirisuuti ne bayimirira ku lusozi eruyi ne Isirayiri n'ayimirira ku lusozi eruyi ne waba ekiwonvu wakati waabwe ne mu lusiisira lw'Abafirisuuti ne muva omuzira erinnya lye Goliasi owe Gaasi. Njagala kusooka kukomakaawo bassebo ne bannyabo nga bwe nabategeezezza ku mulundi guli nti tewasobola kubaawo obulokozi ng'olutalo teruyiseewo. Olutalo olwo lwe luba luwunzika buli nsonga ebadde eri mu masekkati awo. Waliwo woyinza okusanga nga abatuukirivu balinganga abatuukirivu ate nga bakolera omubi n'abalala kwegamba ng'ebintu byetabudde tebitegeerekeka. Wateekeddwa okubaawo olutalo olwawula kino ku kino ne kibeera kino na kiri ne kibeera kiri, obutuukirivu ne bulyoka bwekakasa okubeera n'ekifo kyabo ekyaddala. Kati olwaleero luno nzize n'ensonga egamba nti omulembe gwa Yesu gwaggwako. Kansooke nkunnyonnyoleko katono ku nsonga zino. Omuntu mu Bayibuli gwe bayita Dawudi mwali mu byawandiikibwa buli omu amusomako eyo mwenna gye mubeera. Omwami ono Dawudi yajja mu Bayibuli ekyamuleesa mu Bayibuli ng'azze kukiikirira muzira alijja abantu mu busibe, era ne Dawudi yajja azze kujja Isirayiri mu mikono gya Goliasi. Era ne Goliasi, omuntu gwe bayita Goliasi eyali ava mu Misiri mu katundu ke bayita Gaasi ng'akolera mu ggye ly'Abamisiri oba Abafirisuuti. Omuntu ono naye yali muntu mulwanyi w'amaanyi, yali akiikirira omubi. Era Mukama okuteekawo olutalo luno yali alanga nti mu maaso eyo gye bujja wajja kujja omulabe atazannya, omulabe ensi yonna aligivunnamya, omulabe alireetera buli muntu yenna okutekemuka, buli muntu yenna okuggwamu amaanyi, buli muntu yenna okukeŋŋentererwa. Bassebo ne bannyabo nga ŋŋenda mu maaso okwogera ku nsonga eno, Goliasi yalumba Isirayiri nga tewali muntu asobola kumulokola. Ne ku mulundi ogwo waali weetaagisa lutalo nga lwakuyiwa musaayi kufa. Bulijjo mugamba nti omuntu eyawaayo obulamu bwe yabuwaayo mu ngeri bweti. Wabula kino njagala kikutegeeza, omuntu eyawaayo obulamu yawaayo obulamu okulwana n'omulabe okutuusa lwe yamuzikiza n'akomawo n'obuwanguzi. Oyo ye yanunula abantu okubajja mu busibe obwa Goliasi. Bwe kityo ne ku lunaku olw'olwaleero mpulira waliwo ekirwadde kino kimwakazaako erinnya mbu COVID, era nga kibawuuba olutata. Goliasi yali akiikirira omulabe alumbye ekkanisa olwaleero. Ekkanisa erina omulabe agivunnamizza, ekkanisa erina omulabe agizinzeeko, ekkanisa erina omulabe agitadde ku bunkenke. Omulabe aleese amateeka ekkanisa neeba nga terina bwesobola gasimatuka okuggyako okumugondera singa eba temusse. Mu biseera ebyo ebya Bayibuli byenjogerako bino, mwami Goliasi yagamba Abayisirayiri, yabajerega n'abagamba eggye lya Sawulo nti banaye mu abaddu ba Sawulo mufulumidde kyokulwana. Mummwe bwe mubaamu omusajja ajja alwane nange bwanzita, ku mulundi guno bwankuba nanzita, ffe Abafirisuuti tujja kuba baddu bammwe. Era singa mmala ne nnwana naye ne mutta, mmwe mujja kuba baddu baffe. Bassebo ne bannyabo, ekkanisa evunnamidde omubi olw'ensonga nti omulabe bwe yajja, oba COVID gwe mwakazaako erya COVID bwe yajja, COVID oyo amuli emabega, musajja ava magombe. Bayibuli bw'oba ogisomako ennyonnyola ku bintu ebiraga obuzira bwa Sitaani, engeri Katonda gye yamukola, engeri gye yatondebwa nga bw'amaanyi. Era bw'osoma ku Bayibuli eyogera ku buzito bwa Goliasi, biki bye yali alina, ngeri gye yatambulanga, biki bye yali ayambala, okukakasa nti omulabe ono mu Isirayiri teyaliimu. Era nga kyetaagisa omuntu ayimiridde obulungi okusobola okunafuya omuntu ono. Ku mulundi guno tekwali kuyimirira kwokka. Bassebo ne bannyabo, nga neeyongera okubategeeza, njagala okubakakasa nti ekkanisa ezingiddwako leero
nga ku mulembe ogwo Goliasi bwe yazingako eggwanga lya Isirayiri nga tewali asobola kuwonawo era nga tewali asobola kusimatuka mu bantu abo. Eggwanga lya Isirayiri lyalimu kabaka nga bamuyita Sawulo n'ekkanisa olwaleero erimu kabaka bamuyita Yesu. Wabula COVID okuva lwe yalinnya ku ttaka kuno ebya Yesu byadiba. Omulembe ogwo kitegeeza nti gwaggwako omuntu gwe mukkiriza obukkiriza tasobola kubayinzisa kulwanagana na mulabe wa buliwo ng'ate ye taliiwo. Bassebo ne bannyabo omulembe gwa Yesu gwaggwako. Abasomi b'ebyawandiikibwa mukebere ensonga yange eno okakasa nti ge mazima. Mukebere mugezeeko okugyetegereza bwe muba mubuuza Mukama mumubuuze. Bw'aba akyayogera nammwe mumubuuze. Omulembe gwe Yesu gwakoma era ku lutalo luno lwe lwali lukakasa nti omulembe gwa Sawulo gwakomaawo. Kakati nga nyanguwa bw'oba osoma olunnyo luno olwokutaano n'olwomukaaga wamu n'olwomusanvu binnyonnyola ku ngeri Goliasi gye yalimu nga muzira n'ebintu ebyamubaako n'engeri gye yajjamu. Goliasi ono yali azze ng'akiikirira omulaba alirumba ekkanisa mu maaso. Era ng'ekkanisa bw'eriyimirira n'erwanagana n'omulaba ono ejja kusobola okuwangula. Wabula ekyewuunyisa obunnabbi bumala ne butuukirira nga Goliasi bwe yalemesa eggwanga lya Isirayiri okulwana naye nga buli lwafuluma abasajja bamudduka, buli lwe yajjanga nga bamudduka. Bassebo ne bannyabo buli lwe balanga ku COVID nti azze baggala makanisa, abasumba ne basigala ewaabwe ne banoonya n'emmere ne babula, abalokole ne banoonya ne basabira ne babula ne wabula. Omuntu oyimirira mu kanisa n'owanika emikono ga Mukama tukwebaza, bwe bakukwata ne bakutwala ne bakusuula mu kkomera, mpulira babatwala kitalya ne bakuteeka eyo nga tosobola kufuluma. Bannange omulaba aliwo olwaleero luno muzira. Omulaba aliwo w'amaanyi. Kati mu biseera ebyo bwe bityo Mukama yateekateeka omwana nga bamuyita Dawudi. Katonda n'ateekateekera omwana ono nga tamuteekateekera mu gavumenti, amutegekera bbali eyo. Mukama ng'akolagana n'omwana mu kyama. Katonda afuse ku mwana amafuta n'amwerondera, ateekateeka omuntu atali mu bintu ebya bulijjo ebikolebwa era nga ne mu bazira b'eggwanga abamanyiddwa taliimu. Ng'era n'olunaku lw'olwaleero bw'owulira eddoboozi lino oba ogenda kwebuuza nti awo be balina leediyo ki, awo be bannannyini TV ki? Bassebo ne bannyabo TV ne bw'oba nazo mwe mulina zi TV, mwe mulina zi leediyo, wabula mbawulira mwatandise n'okugamba abaana ba Katonda bagende babageme. Mmwe muliko ekitali kituufu ku mitwe gyammwe. Lwaki ensonga zino mwamalira kyebbanga okulinda Mukama bwe muba musobola okutuma abantu bagende babageme? Bassebo ne bannyabo ekkanisa yeetaaga omununuzi olwaleero. Njagala okubategeeza nti omununuzi ku nsi kwali. Omulembe gwa Yesu gwakoma era essaawa zino bw'okkiriza Yesu ogondera amateeka g'omubi mu buli ngeri. Nga nammwe abasumba, abatume, bannabbi n'abalala bonna babakomako ne bagamba nti temukuŋŋaana, simanyi temugwaŋŋana mu bifuba, simanyi mukuŋŋaaneeko ennamba bweti, simanyi mukolewo ebiti. Obwo obusibe si mmwe mwakasooka okububeeramu. Goliasi yagamba abantu nti bwe nfa mugenda kufuuka baddu baffe. Osobola okuteeberezaamu abantu abatya Mukama okusalawo okugondera omuntu omulala nga bagenda kugondera mulala. Kansome ku lunyiri olw'omunaana okutuuka ku lw'11. Olunyiri olw'omunaana ku ssuula eno ey'e17 lugamba nti awo n'ayimirira n'alangira eggye lya Isirayiri n'agamba nti mwafulumira ki okusimba ennyiriri zammwe? Nze siri Mufirisuuti nammwe baddu ba Sawulo. Mwerondere omusajja aserengete gye ndi, bw'anaayinza okunzita nange bw'anaayinza okulwana nange nanzita, kale tunaaba baddu bammwe. Bannange, omuntu ayinza okulwana n'ekigambo kino n'akinafuya ali luddawa? Ani omusumba eyali afulumye n'awakanya embeera eno? Abantu mwenna mulinganga bukkapa obuzinze emikira ne bugiteeka mu bisambi. Tekuli n'asobola kuyimirira kuwakana. Amateeka gatabukidde abaana ba Katonda tegakyabakiriza kwekyusa, tegabakiriza kusinza Katonda nga bwe bateekeddwa. Ekyo temusobola na kukiraba.
kyokka ne muyimirireeyo ne mugamba nti nammwe muweereza Katonda ne mu mulembe ogwo ogw'ebiseera ebyo. Dawudi we yajjira yasanga abantu abaaliyo nga ddala baweereza era nga balaga nti bagondera gavumenti eyo, wabula tebasobola kusimattuka biragiro bya musajja ono. Omusajja omu bw'ati n'afuula eggwanga lya Isirayiri okubeera abaddu be, okutuusa lwe zaaleeta omuzira. Bassebo ne bannyabo, nga njogera ku nsonga eno, omulembe ogwo, omulembe gwa Yesu gwagenda dda, era olutalo luno lwe lwali lukakasa nti omulembe gwa Sawulo gwaggwako. Era olutalo luno COVID ono okujja si mu ggwanga lino wabula mu nsi, n'alumba ekkanisa mu nsi yonna, bwe bukakafu nti omulembe gwa Yesu gwaggwako, kubanga Yesu mubadde mumusinza ebbanga, wabula kino abazinze mwazingibwako nga tewali asobola kubayamba. Ne Yesu gyali naye kino kyamukuba entiisa, ali eyo yasirika. Abantu batendese okumala emyaka, muzimbye amakalina, muzimbye zi cathedral, mutaddewo zi TV, mutaddewo zi radio, mukoze amakanisa amatono n'amanene, mutaddewo ebyoto, naye tewali asobola kuyimirira kuwakanya amateeka gano, lwa nsonga amateeka gano agali emabega w'amaanyi. N'olw'obukulu bw'ensonga eyo njagala okubategeeza, omulembe ogwo si gwe mulembe oguyinza okuleeta obulokozi ng'omulembe gwa Sawulo bwe gutaasobola kuleeta bulokozi ng'ate Sawulo ye kabaka. N'omulembe gwa Yesu tegusobola kuleeta bulokozi eri abantu abo newankubadde nga mumuyita Mukama. Musobola okumpuliriza mu nsonga eyo. Olunya olw'e12 okutuuka ku lw'e16 nalwo kanyongere nduyisemu amaaso. Lugamba nti awo Dawudi yali mwana wa Mwefulaasi oyo ow'e Besereke mu Yuda, erinnya lye Yese, era yalina batabani be 8. Omwami ono gwe bayita Yese yalina abaana 8. Yese nga mu bantu bano mwe mwali omwana omuto. Ono ye Dawudi ye yali omulenzi omuto, oba ye yali omwana omuto mu baana b'ono, ng'alina abaana abakulu era nga bali mu magye. Ng'era bwe muli eyo abasajja abakulu mumeze n'envi, mwatandika amakanisa, naye era ne musalawo mugondere ekibafuga. Mwasazeewo ne musalawo mugondere kino ekyajja, buli omu awoza kino kyatusalako. Osobola okuteebereza abaana ba Katonda okunaaba enguuli mu ngalo? Mwe muli bantu ba kika ki abatasobola kumanya nti mwazingibwako ekintu? Temusomanga byawandiikibwa ng'oli agamba nti bwe muliraba ekyomuzizo nabbi kye yalagula. Buli asoma mwategeere kino kiraga nti bwe bagamba nti omulembe gwa Yesu guweddeko, baba bategeeza nti ekkanisa eweddeko tekyalina mugaso, kubanga kati mu kanisa mwe musinziira wuuyo nawulidde mwatandise okutegeka ebifo mu makanisa, kati babiteekateeka okujja okugemeramu abantu. Bannange muliko kikolimo kya nabaki bantu mwabatya Mukama abaali badde batya Katonda. Mugamba nti muweereza Katonda ate muddira amayeekaalu, olujja lw'ekkanisa lufuuka akatiro, abantu bajje babagemerawo. Mwe temumanyi nti omuntu agemeddwa abase aba akoze enkwaso etali yakugibwako bibi, alinga afunye endaga muntu oba endaga butonde ey'omubi, ng'oyo takyasobola kusonyiyibwa n'omulundi n'ogumu. Kino kyayogerwako dde mabega. Omuntu omutukuvu atya Mukama. Banange mubikuka amaaso, omulembe gwa Yesu gwaggwako. Obulokozi buteekeddwa kujja na mwana muto, buteekeddwa kujja na muntu Katonda gw'abadde ayogera naye, gwateeseteese okumala ebbali, kubanga ebikanisa byammwe tebikyalina mugaso. Ebikanisa bisomesa kulya, ebikanisa bisomesa kuwaayo, ebikanisa bisomesa musomesa ebintu ebijjudde embuto zammwe. Munyonyola abantu ebintu by'okusiiba, mwe ne mulyoka mukuŋŋaanya obusente ne mubwetuumako. Sente tezikyasobola kuyamba, cathedral teziyamba, radio teziyamba. Kyova olaba buli bwe mutambula mubikiridde emimwa anti ge mateeka ge baabawa. Mulinganga abagamba nti omuntu eyawandiika ekyawandiikibwa ng'akinnyonnyola n'agamba nti tosibanga mmagwa nte ng'ewuula yali tategeera. Mwe mwandirowoozeza nti Katonda ayogera ku nte. Mu nsonga zino njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo, omulembe guno gwakoma. Era essaawa zino okugoberera Yesu oba ogoberera bibyo. Ng'era n'abantu abaali mu mulembe gwa Sawulo, ekintu ekyasinza okwewuunyisa bw'oba ogoberera Bayibuli eno, ne Sawulo yeeyama n'agamba nti anaatuttira Goliaasi muwadde muwala wange. Kino mu buli ngeri kiba kiraga nti omuntu ayinza okujeemera amateeka oba okuwakanya amateeka ago n'agawangula. Ngamba Setaani galeese ng'akozesa zi gavumenti eziriko, n'agamba nti abalokole oba ekkanisa erina. Mwe mulabire ddala ng'omulabu ono azze kulwana na kkanisa, singa wabaayo awakanya amateeka gano n'agayinza,
oba n'alwana n'omubi n'amuwangula ekituufu kiri nti ekkanisa ejja kumuvvuunamira oba mwagala oba temwagala mujja kumutya. Amazima gali nti Katonda asigala nga ye Katonda. Naye lwaki mu mbeera bweti tewaliiwo ngeri, tewali buyambi, buli muntu yenna yeezingidde mu kakateni keewe, buli omu ali mu kasengeke, mwasigala kunnyonnyola, simanyi mugende babageme, mugende mukole bino. Bassebo ne bannyabo muleme kubuza baana ba Katonda, muleme kubuza bantu ba Katonda. Ekituufu kiikino nkireese, omulembe gwa Yesu gwaggwaako era mulekeraawo okumwesigamako. Njagala mukyusa amaaso eri kitammwe kubanga ali kuno yajja. Kansoma olunyiri luno olwa21 okutuuka ku lwa23. Omwana ono 21 mpaka ku 23 njagadde okulemera ku ssuula eno yokka osobole okutegeera kiki kye ngezaako okwogerako. Olunyiri lwa 21 lugamba nti awo Isirayiri n'Abafirisuuti ne basimba ennyiriri ejje nga lyolekera ejje. Dawudi n'aleka omugugu gwe mu mukono gw'omukuumi w'emigugu n'adduka mbiro eri ejje n'ajja n'alamusa baganda be. Awo bwe yali anyumya nabo, laba ne wayambuka oyo omuzira Omufirisuuti. Mukkirize mugaane obwo obugambo bwempulira mubeere ebbali eyo ne muwogana mbu tukukutula tukuwamba. Nakati mumukutule kale, nakati mumukutule. Onookutula otya Sataani ng'obisse ku mimwa? Amateeka nabagambye nti amateeka singa oba ogondera amateeka ago ag'omusajja oyo, singa gavumenti ereeta amateeka n'ogavunnamira, oba ovunnamira omubi indirectly oba ogondera omusajja. Kati saawa zino muweza tukuwamba tukumenya, naye ng'obisse ku mimwa oweza tukuwamba tukumenya, osoose kunaaba waragi mu ngalo, muweza sanitizer off omuntu ddala. Kati saawa zino omusaayi gwa Yesu gwali gukola ne gukoma, kati waragi yakola. Mwe mulowooza ani ayingidde mu kanisa oyo atandise okubawa amateeka bwe gatyo? Yesu yalagawa. Lwaki tayingira mu nsonga zino n'ataasa? Yalagawa. Kale aveeyo nno, kale aveeyo, yalagawa. Gwe mwawozanga mbuka yava ku musaalaba, simanyi bwe yali ku musaalaba n'awoza kiwedde kiki? Lwaki takimalako kino? Omulembe gw'abannabbi gwakoma. Katonda bwe yali yaleeta Dawudi ng'omuzira, era ng'agenda aleeta Dawudi okujjulula obwakabaka bwa Sawulo, ng'ajjawo Sawulo nga kubanga Sawulo yali kabaka ate nga nabbi. Ono yali adibya bunnabbi ng'anyweza obwakabaka, era yaleeta kabaka ng'aleese mufuzi. Teyaleeta nabbi ku mulundi ogwo. Yaleeta omuntu alina omutima ogulinga bw'ayagala. Yaleeta omuntu asalawo nga Katonda bw'ayagala. Yaleeta omuntu ateesa ng'ateesa Katonda by'ayagala. Yaleeta omuntu agenda okulungamya, era mu byafaayo nammwe mubimanyi, siyinza kubibagamba ebyo. Mukimanyi nti Dawudi ye kabaka eyafuga eggwanga lyonna nga lyekutte awamu erya Isirayiri ebika 12. Kino kitegeeza nti eggwanga lino n'olwaleero owulira oli alina akakanisa kalina erinnya gundi n'oli abatukuvu balina kuba na linnya limu ng'era batya Katonda omu, so si nti 18 bawa musumba gundi ekitiibwa, ate bano 12 bawa pasita w'ekyemmanga ery'ekitiibwa, ate bano simanyi, ate bano bagwa mutulu bagundi. Obuvuyo obwo buva ku nsonga nti omukulembeze wammwe si mulungamu, tawera n'entalo. By the way, ne kabaka Sawulo naye yali muzira. Naye ku mulundi guno Goliath lwe yajja, kabaka Bayibuli egamba nti yatya n'asigala nga yeekwese. Bassebo ne bannyabo okuva COVID lwe yajja, Yesu yafuna ekkoona tannalabika. N'olw'obukulu bw'ensonga eyo, njagala kumaliriza nga mbagamba nti omulembe gwe gwaggwako Yesu. Era omuntu bw'aba atambulira mu kukkiriza olwaleero, okukkiriza tekuleeta butuukirivu buwangula kibi essaawa zino. Kubanga kati ekibi kyavudde mu kwekweka mu by'okulimba, kyazze n'amateeka magumu. Omusajja ayimirira ku ofiisi ye n'agamba nti okuva n'olwaleero ekkanisa tezikuŋŋaana, ne musigalayo ewammwe nga musirise.
ne bakumala bakulabako ng'oyise ku kanisa oba baguddeko kati babo batandise kubagerera mukuŋŋaaneeko abantu 2 mukuŋŋaaneeko abalina amakanisa agakuŋŋaaniramu abantu 10 mwe mwabaki mpulira muwoza muli basumba b'amaanyi era muli basajja muweereza Katonda abamu mugamba tumaze mbuweereza emyaka 40 myaka 35 lwaki temuvaayo ne muwakanya amateeka gano ne mulokola abantu era ne mbaleeta eri obulokozi kino kitegeereza ddala nti ebintu bye mugoberera tebirina makulu bw'obanga osobola okuleka Mukama ate n'osinza kiri ekirala bassebo ne bannyabo nga mmaliriza ensonga zino bannange Dawudi yali akiikirira omuzira aliwonya abangi eri obufuge oba obusibe obwa Setaani mu nnaku zino. Dawudi yajjanga nabbi ng'alagula ku muntu alijja n'asanga abantu nga bagoyebwa omubi n'abajja mu mikono gyabwe. N'olw'ensonga eyo kitaffe yajja ali ku nsi kuno ayambadde omubiri atambulanga abaana b'abantu abalala naye amazima gali nti ye Mukama ye muyinza w'ebintu byonna. Era njagala okwogera ebigambo bino sibirumamu n'okutya sitya kubanga mmanyi nti mmwe bennyini mwabeeyita abalokole oba abeeyita abatya Mukama oba ab'engeri etya mmwe mugenda okutuwendulira mmwe mugenda okunnoonya mu nkwate. Njagala mweteeketeeke bwe mubanga mujja kubanga ku mulundi ogwo nina ekirabo kyenjo okugaba ekijja okukakasa byenjogera bino nti ge mazima kubanga ekigambo kya Katonda tekiri mu bigambo wabula mu maanyi. Njagala okubakakasa okunyweza nti omulembe gwa Yesu gwaggwako n'okunyweza byenjogera bino neetegese okutomeragana nammwe. Omu agenda kwebuuza nti weetegese okutomeragana ne gavumenti. Ani ali emabega w'eyo gavumenti gy'ompaanira? Kiddemu nti ye Setaani. Njaku gwe oyo ajja kutegeera. Njagala ensi eddemu etye Mukama ebituufu omutuukirivu addemu abeeko n'emirembe kubanga kati obufugo obuliwo buzinzeeko ekkanisa terina bwekyusizo. Muvunnamira ekibi batuuse n'okubagema bababikka ku mimwa. Omuntu n'ogenda okutendereza Mukama nga ankolodde bulungi biki ebyo bye mukola mmwe. Mukyukire kitaffe mwenenye mudde eri kabaka omuyinza w'ebintu byonna. Sawulo yali nabbi mu Bayibuli muno ng'akiikirira omulembe gwa Yesu era yali kabaka at the same time nga nabbi. Bwe kityo Goliasi bwe yajja yadibya obukulembeze bwa Sawulo. Dawudi bwe yajja yali Mukama yaleeta Dawudi ng'aze kudibya mulembe gw'abannabbi anyweze omulembe gw'omufuzi. Omufuzi gwenjogerako mba njogera ku muntu ng'afuza omukono afuza omuggo oguva mu kamwa ke gwa kyuma. Abatera okusoma Bayibuli byenjogera mu bimanyi. Gwetaaga muggo gwa kyuma gavumenti etuuka okutya Mukama. Guyina kuba muggo gwa kyuma. Muve ku bintu by'okubeera nti oli abayita mu ofiisi ye n'abagamba nti mujje eno olunaku lw'okusaba kati luli eno. Yagadde amakanisa n'agabaga nti mujje olwaleero olunaku lwa kusaba nga mugenze kusabira mu ka ofiisi ke. Mugenda mu makage gye musabira ne muwoza mbu twagenze kusabira ggwanga. Abaana ba Katonda ne mubaleka nga basibe be mutukeyo n'abakuba obwama. Abantu bonna bwe mba mwagala amakanisa tugasumulule abantu mubakirize babageme mwe. Muve ku baana ba Katonda njagala kubabuulira. Muve ku baana ba Katonda ebintu by'okuweereza Mukama bwe biba byakulema genda onywa omwenge. Genda okole ebirala naye temudda mu kudyekadyeka baana ba Katonda. Bwe mumbuulira nga mugamba nti omuntu akyamya amateeka ga gavumenti beetaaga bamukwate. Nzuuno ndi eno nja kubyogera ne mu maaso g'oyo gwe mutya era gwe mukankanira gwe mulaba empale zammwe ne mubula okuzifukira. Bassebo ne bannyabo Mukama atiibwe era ddala atiibwe omulembe gwa Yesu gwaggwako. Njagala kumaliriza nga ebigambo byenjogedde bino bijja kuba bimala n'olulala nja kutandikiraawo. Topiki eno ey'omulembe gwa Yesu okukoma ngazi era nene. Nja kubalaga emyaka Yesu gye yalina okufuga ne we yalina okukoma. Era bassebo ne bannyabo bwe yafugako n'akomaawo. Okujja kwa Sawulo kwali kukakasa nti ono tasobola kufuga, tasobola kulokola bantu, tasobola kubeererawo bantu. Bwe kityo ne Yesu ataliiwo tayinza kuwonya baliwo. Mujjukire ebyawandiikibwa mu bisome nga mulimu amagezi agabirowooza era agabitegeera.
omuntu bw'awandiika olunyiriri n'agamba nti empologoma efudde embwa ennamu egisinga, kino kitegeeza nti omutono nga waali asinga omunene ow'amaanyi ataliiwo eyafa. Omusajja eyalinnya n'agenda mu ggulu yabaleka mu ntata. Muyimiridde ku bisuubizo ebitasobola kuyamba ne ku ssaawa zino. Kati mbuulira, ogondera setaani, ogondera amateeka g'oli, ng'ate no bw'ojja mu kanisa bw'osinza, ku byombi ani omutuufu gwe mukolera? Mwandibanga mukolera akasajja ak'emagomba ako nga temukimanyi. Era kayinza okuba nga kabagumaazizza. Omuntu bw'otuukira okunaaba mu ngalo ng'onaaba nguuli, n'ogenda ku kituuti obuulire Mukama. Sebo kati mwaddira sanitizer, mwaddira walagi mumuteeka ku bituuti bya Mukama. Gwe munaaba mu ngalo, mmwe temusobola kukebera. Olunyiriri luno kandumalirize nalwo lwa 42. Olunyiriri luno lwa 42 lwe luba lusembayo ku nsonga yange eno. Olunyiriri lwa 42 lwe mba ntandikirako. 42 olunyiriri lwa 42 lugamba nti awo Omufirisuuti bwe yamugamba Omufirisuuti bwe yamagamaga n'alaba Dawudi n'amunyooma kubanga yali mulenzi era mumyufu n'amaaso ge nga malungi. Omufirisuuti n'agamba Dawudi nti nze ndimbwa n'okujja n'ojja gye ndi n'emiggo. Omufirisuuti n'akolimira Dawudi eri bakatonda be. Omufirisuuti n'agamba Dawudi nti jangu gye ndi ngabire omubiri gwo ennyonyi ez'omu bbanga n'ensolo ez'omu nsiko. Awo Dawudi n'agamba Omufirisuuti nti ojja gye ndi n'ekitala n'olunyago n'effumu, nze njijja gy'oli mu linnya lya Mukama ow'eggye, Katonda ow'eggye lya Isirayiri ly'osoomoozezza leero. Mukama anaakugabula mu mukono gwange era n'akukuba n'enkuggyako omutwe gwo, era n'agabira ennyonyi ez'omu bbanga n'ensolo ez'omu nsiko emirambo ejjejje ly'Abafirisuuti, ensi zonna zitegeere nga mulimu Katonda mu Isirayiri. Nze ku luno njagala kubakakasa nti kino ekigambo ekikolebwa kigenda kubaawo, ensi zitegeere nti ddala ddala obulokozi bwali tebujjanga. Kubanga ku ssaawa zino okusinziira ku bufuge abangi bwe mutuuseeko, obufuge ekkanisa bwetuuseeko tekyasobola kuwona. Bataddewo amateeka buli kisaawe kya nnyonyi k'oyita bamala kugema. Buli kantu k'oyitako buli kantu k'okola bamala kugema. Buli kyokola wabula ate beekwese mu kigambo ekigamba nti tutaasa bulamu bwammwe. Bannange, abaana ba Katonda, njagala mutegeere ebigambo bino. Omufirisuuti oyo newankubadde nga yeekaliisa, omulaba ali emabega w'ekirwadde ekyo newankubadde nga mukambwe, newankubadde ng'ayomba, newankubadde ng'ayogera bigambo bimeka, newankubadde ng'amateeka makalubu okutuuka ku ddaala eryenkanawa, obulokozi gye buli, obulokozi bwazze, obulokozi butuuse, obulokozi tebuva mu kukkiriza, obulokozi buba bwa ddala, obulokozi buyita mu lutalo ng'oli bwe yagenda n'alwana ne Goliaasi n'amuggyako omutwe. Kino kitegeeza nti n'abantu obutaddamu kujeezebwa mubi, abantu obutaddamu okukozesebwa bugavumenti obuli emabega we, kino kitegeeza nti wateekeddwa okubaawo omuntu awakana n'omubi oyo n'amuyinza. Omuntu bw'aba awakana n'omubi mu mulembe guno awakana na gavumenti. Bwe munaagamba nti ndi muyeekera, nsinzidde mu Bayibuli kale. Era bino ebigambo mbyogera kubanga Mukama amaze ebbanga ng'abinnyonnyola engeri y'okubiteekateeka. N'olw'ensonga eyo saagala genda wala, nina ebyawandiikibwa bingi bye nandibadde nkuwadde olunaku luno olw'olwaleero. Wabula topiki eno ngazi nja kujja n'omulundi omulala njogereko mu ngeri endala okukakasa nti omulembe gwa Yesu gwaggwako, nkomewo n'olulala njogereko mu ngeri endala okukakasa nti omulembe gwa Yesu gwaggwako. Ndi musanyufu nti newankubadde nga muli banyiiva ebbali eyo, naye era mukawuliriza, kitegeeza nti muba mutegeera ensonga gye njogerako. Njagala kwongera okumaliriza nga mbagamba nti mutye Mukama. Katonda yajja mutye emisango gye basebo ne bannyabo. Mutye emisango gya Mukama. Mweyama okukolera Lusifa nga mumanyi nti ku mulundi guno
okusalawo kwa mulundi gumu bwodde eri todde eno bwoba oli eno beera eno todde eri ali ku Katonda beera ku Katonda era ennyiriri zigamba nti ekiseera kituuse omugwagwa asigale nga mugwagwa omutuukirivu asigale nga mutuukirivu omwonoonyi asigale nga mwonoonyi bw'oba oli mu kkanisa ng'ogamba oli musumba okolera Katonda ate ng'eno owagira omubi oyisaamu olw'okuba olina akaleediyo oba ka TV oyisaamu eddoboozi lyo n'ogamba nti abantu bagondere gavumenti kubanga ye gavumenti eriko bagigondere ensonga ezo zikebere mwandibanga muli mu kugondera omubi mu ngeri ey'ekyama ekyo tekisobola kubaweesa bulamu butaggwaawo maliriza ensonga zino n'olunaku olulala ngenda kudda era njogere ku nsonga zino njagala Katonda abeere naawe nga weetegereza bye njogera sigala ng'ogoberera ojja kutuuka ku buwanguzi Mukama njagala abeere naawe beera